Kale, omulimu tya obulamu bugamba ki? Mbalamusizzaako mujebale. Omuyimbi wa omulungi gwe muyita Naira Ali. Mumanyi yoyo. Naira Ali y'omu ku bakyala abayimba obulungi naye nga tebaba ku pressure. Ayina kampani ye ya music bagiyita Purple Code. N'ennyimba ez'enjawulo zazaakola akayimba kakasinga okunyumira bakayita Fever. Nze ke nsinga okwagala mu nnyimba ze. Naira Ali ono y'omu ku bayimbi abali talented naye nga bwe eri enkola y'abayimbi ba wano bakyala obutaba na baami. Naira Ali y'omu ku abo abaludde naye ng'abaami baabwe baakuwenja n'akunoonya tebalabika. Naira Ali avuddeyo n'atulaga ebifaananyi by'omwami ebikyamudde ennyo abawagizi be era n'asuubiza n'abawagizi be embaga. Naira Ali atugambye nti oluva mu struggle eno agenda kwanjula ono laavu we gwe mulabako ku bifaananyi. Oyo agambibwa okuba nga yebba wa Naira Ali. Gayo we basimu erabidde. Gayo oyo yandiba nga yabadde manager wa Naira Ali. Kubanga nali mbalabye kaabo omwaka oguwedde. Twali ku Las Vegas, Los Angeles, eye Kawempe. I remember. Nasooka n'okumitika ku Naira Ali tumiyamu. Oyo gayo yali manager we bwa. Baali mu kamotoka karaumu. Era ya mumpa na ngamba wa hinyumi yako na ye. Nene batunuli na wenti, nene banga omwami unu ya niranga manager, si just manager. Na hene ngamba, wema, kula interview yoyo gende. So gayo no, Naira Ali atugambye, yebao mpya, era gwa agendo ukuwa anjula, anytime now, agenda kuba mwanjula, singa, struggle, eno jemulimu, yokuno nyente menoko ambale ngule, elibe wende. Naira Ali atusubiza bulungi nnyo nti abuuka n'oyo era ye mugole. Kitegeeza ki? Tujja kuba tusigadde kulinda mugole waani wafiye. Tuba tusigadde kulinda waani Shiba awona myaka gye gimu. Tuba tulinda waani Naren Ndale awona myaka gye gimu. N'abalala abalinga oyo Nakimira Grace n'abalala abatalina tuba tusigadde okuba nga tulinda. So, congrats to Naira Ali omusajja omupya gwe yasobodde okuba nga yeewangulira. Amanya nebi mkwatako bisirikidwa naezo mwami yo yabadde manager Naira Ali ze ndaliko na namula yiga yabadde promote ngokuva mwaka ngaku mwana bega nabasanga music kwa Uganda abadde manager watandika nga manager ogenda okumaliza nga kwanyi nze wase Manuel.